Kusobola kumanya kirungi. Mumpulira. Batomaze kulaba kibi. Nyabo. Emabegako nakoze video. Ngiyawukanira ddala ku video zembadde nkola. Kisoboka. Bantu bangi bavuddeyo ne bavumirira video eyo. Obani yabazaala. Yaddenga sound yabadde effect. Temumpulira abalala. Bawolaba effect yenu. Kogwe. Kino nakikoze nga nkigenderedde. Ddala bannanga. Naye nakiggyemu ebyokuyiga nga bisatu. Agambiki? Abantu bangi badde nga bayita ku video zange. Mm-hmm. Nga tebalikinga, nga tebakommentinga. Muli basiru nnyo barakallahu fiik. Abo abantu bennyini abo be bavudde ate nga bakommentinga. Kati jjajja yabyazze bitya? Lungo otandise ova ku mulamwa. Wangi? Kola video nga z'obadde ng'okola emabega. Naye ng'ate luli babadde nga bayita kompite. Twabavaako dda! Kino kakizzeeko mu mufumbo. Mumpulira. Omwami ogw'olina oba omukyala. Gw'ogala banja. Agambye ki? Mpulira. Dwali kuviira. Gwendeka! N'ofuna omuntu omulala nga mubi. D'olimanya obulungi bw'omuntu oli. Mpulira. Ne ku mirimu gye tukolera. Essaawa eno omulimu gw'olina togulaba nga mulimu. Ebagambako ne weekyanga weekyanga ki ozitowa kyenkana ki gwe ozitowa kyenkana ki. Naye we guli keera enkya ne guggwawo n'ofuna agali mulimu agalala. Ddayo bannanga! D'olimanya nti guli kabadde kalimu. I don't have the money! Nina mukwano gwange Yusuf wa Combined Metals. Lumu yambuuza. Yayomba. Lwaki Katonda teyatta lumu sitaani? Walowoozezza ki? Ngera ansi esigala y'emu. Kogwe. Tesobola kumanya bulungi bwa Katonda. Alitulayo bubi bwa sitaani. Ayi mukama otendereze. Abantu abamu. Mpulira. Abalabye vidiyo yange eno. Nibaddako mu vidiyo zange z'emabega. Wangi? Yatandika okukomentinga, okulayikinga, okudiwetinga. Kisoboka. Naye nga bulijjo babadde bampitako buyisi. N'olowooza otya? Tosobola laba kirungi. Mpulira. Nga tomaze kulaba kibi. Era obijjawo, Profesa. Obijjawo.